kuno kubadde kusaba ku kanisa Katwe Martyrs enkyaleero nga kukulembeddwamu omubuulizi Henry Herbert Kasule. Wabula omubuulizi Kasule asoose kusomesa abakulisitaayo ennono y'okutandika okusiiba ennaku 40. Lwaki ennaku 40 zaateekebwawo? Tuli bakulisitaayo nga tugoberera enkola y'obukulisitaayo. Yesu Kristo yasiiba ennaku 40. Bw'amala okusiiba ennaku 40, Yesu Kristo yabatizibwa. Bw'amala okubatizibwa ng'avudde ku mugga Yoludaani n'ajjula Omwoyo Omutukuvu nga bwe tulaba mu njiri nga yawandiikibwa Luka essuula ey'okuna. Bwe yamala okubatizibwa, Omwoyo Omutukuvu n'ajja mu kifaananyi eky'ejjuba n'amutuulako, eddoboozi ne liva mu ggulu ne libikuka nti, "Oyo mwana wange gwe njagala ennyo, gwe nsanyukira ennyo." Nga lyogerera ku Yesu yennyini. Najjula Omwoyo, bw'amala okujjula Omwoyo n'agenda Mwoyo Mutukuvu, Bayibuli etegeeza, Omwoyo Mutukuvu n'amutwala mu ddungu. Eno esande esoose y'ekisiibo ky'abagoberezi ba Kristo bukyakitandika, wabula omubuulizi Kasule asomesezza abakulisitaayo obukulu bw'okusiiba. Okusiiba kulina makulu ki? Lwaki tusiiba? Okusiiba kye ki? Okusiiba bw'ogamba nti nasiibye, ogamba nasiibye. Waliwo okusiiba nga wali tolina kyakulya. Tewafunye mmere, tewafunye chai, n'osiiba enjala. N'osiiba enjala nga tosiibye wiringire, naye olw'okubanga emmere teriiwo n'osiiba. Ne wabawo okusiiba ng'ennyama eri awo mu friji mweri, emicungwa mwekiri, enkoko mu friji mweziri, ebintu byonna bijjudde, amatooke weegali, musitowa mweegali, meroni weziri. Mu kusaba kuno omubuulizi amenyeemenya bimu ku biyinza okutta ekisiibo ky'omusiibi. Abamu abasiiba nga basinga basibira kwekalakaasa nga bali ku hunger strike, n'agamba nze sijja kulya. Mulimu abamu abakyala abamu abasiiba n'agamba ngati omwami nga bonyezeza, nze sijja kulya mmere, sigenda kulya mmere okutuusa lw'onookola kino. Waliwo abakyala n'asiiba n'agamba mu hunger strike n'agamba kati omwami n'asiiba n'agamba sijja kuddamu kulya. Omwami agenda okulaba ng'omukyala gwawo n'agamba kale nnyabo nzikiriza. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo nga n'amyuka vika Flobia Sebunya talutumidde mwana, ng'ono ategeeza abakulisitaayo ng'omwawule w'ekkanisa eno omukubiriza wamu n'ow'ebyenkulaakulana bwe bakiikidde abakulisitaayo b'e Katwe ku mukolo ogubadde ogw'okutuuza omulabirizi w'emukono omuggya. Leero tetulina musumba awamu n'abakubiriza, nabwe mumanyi bagenze okubeerawo ng'abajulirwa nga bateekako omulabirizi waffe ow'emukono. N'olwekyo bagenze, n'abalala bangi abagenze. Okusaba kutambulidde ku kyakukubiriza abakulisitaayo amakulu g'ekisiibo. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.